You come to the center. Yeah, uta supu wabanansi mukatale. Yali enkoko embisi bayita mukamoli. Kasi kama sindi sibi ni bali wali edwa. Zungulu. Aka kasajja nako kasinisa nnyo abantu. Oba tujje tukajjeko. Abantu ne zungulu. Abinnakulabyawo ne nnaalya abateekako ga screen aganene mwebale kutuwagira. Abayitawo ennugu n'ebaluma mubagambe bagende beetugire emmanju w'essabo. Omusajja ne bwe yagenda kuyimba nti ebintu bizibu. Waliwo mu butuufu ebibeera ebizibu. Ebintu bizibuwala mu maka n'owulira nti omusajja yanoba. Ebintu ne bizibuwalira nno ddala. N'owulira nti omukazi omufumbo ate yapangisa akayumba gy'akolerwa obwenzi. Ebintu ne bizibuwala n'okutuuka mu woofiisi z'abakulu abatutwala. Ye bannange, omuloodi nga walaba obutabugumya wadde katebe mu woofiisi yo. Yee baba, kooti newe ekiragiro kumpi tonnakissa mu nkola ate ekirala ne kikugoba. Allah, ina walayi wa kisirani kenyini naye kasita baakuwa enkoko eyenjeru. Waliwo wa boda boda yagambye wagenze okugisalanga munda ya plastiki. So ng'ate kungulu yabadde erabika okuba n'amasavu bambi. Mu masavu tebajja tumatiza, temuli masavu mu kisiyaga kazambi era tetukyagala. Sempa n'ebyebisiyaga kati ebyamasavu bijjirawa. Ye mujje mugende ne mu paalamenti ya East Africa musabe sipiika waayo Margaret Ziwa alagire buli omu East Africa yeebaze pulezidenti waffe olw'etteeka lye yaleeta. Tuino genda ku East African Community gwe Margaret Ziwa twagala etteeka lino libeere yote weekoza koza oba kadaga akikoze. Alo! Alo! We go! Mubatulabirenga mutuuseeyo mwagala okutujja ku mulamwa gwa Lukwago ne Jennifer nnyini. Naye kati oba lwaki Lukwago ng'oyo ne Jennifer tebayimbayo oluyimba nga bali wamu? Gwate tunawuliranga radio na TV bokka. Manya wizo. Nsiga kwaga Good Life Moses Radio. Nenja Peter Myros, cousin, my cousin. Peter Myros kanyike. My cousin bensigo kwagala abo. Kazini we byawa mwesi bakubantu namwe. Anti wange ya muzala oyo. Bambi. Simanyi nawo oyimba. Era nja akola collabo nabo. Bonya abasatu. Collaboration, collabo, ojitegera. I want to do a collabo with them. Na yo no bisobola gwe, buli omu wanagamba oli player, obeera mu kuchangalavu. I don't want to be a player, I'll never be a player no more. Me Nicholas, Ugandan man, they are one. I want to be a nigger. I want to be a nigger from Uganda. I want to be with a wife, giving her love. No wonder obeera mu kunywa bunywi just. I'm just drinking here every day instead of doing good things to the nation. Just drink and dance. Ne lwabutanywa nguli naye na fence twagivaako. Naramas. Gwe mwana wa fosana kukutwala erambu ku mwalo. Onywe n'abakazi batwale buli kooli nawo. Nayo lawo mwana waffe kankukulira mbeera ya lambu sinyangu. Sinyangu gwe ng'ogibeeramu. Abakazi bali lambu bamanyira kusaba. Mwe abavuba muyinza obutaba na sente. Wonawo omusangira mpaka obibiri mpaka olukumi mpaka obisatu mwana waffe. Amazima kiwacha mnyoku. Mwana waffe bwe biba. Okirawo. Genda bya zungulu.